kugenda kyokka sigenda leero omukyala ng'omutukwe kayani ebiseera bisinga kati guno omwaka tufunye ekizibu kimu nti enseneno tezizze bulungi abantu bakalubiriziddwamu sente tebafunye tugenda mu nnaku nkulu katubasabire buli muntu afuna akasente akanamuyisa mu nnaku enkulu alabirire bazadde be ne baana be babeere nmbuuza nti omukyala olina Uganda eno senga tunatambula bwe tuti nga ebintu biri nnyanga ebiri nnya simanyi mu myaka ebiri mu maaso bwe tugenda kubeera olinayoko akubika ekiro omukyala wo bwe mukwasaganya obulamu mubutwala bwe nkeera ku makya programu yange esooka nakusaba neteekateeka nenzija You are a man of the sister.